Mkoro wa ilo mkoro kwa veka tunulide date night. Sa umuga soko kugenda kwa umaga rao mochifonga. Uri muri mu relationship. Na eno no yambala kwa bulu unje ngeweza study za abulijo. Obugoye wabuli eri bwenyine ngoma yo mwamba de olino mwagarawo olimu olimu lenzi nokupa mukajini gogo naona nga omanyinga oyinzo kusabula akantu nga imuno na gamba checho atera ne mugenda mu bifonga sibi abulijo ne mugenda ake wantu nga temugenda kunyumya mbozi za business ninga muina be mugenda okwa like muina memories mwaga creating awo nga mwe abagalana okina ku date night sikwejala which is not the luxury chitwale engage into chetax is a necessity chetax samobulamu ono kwero katutunu today importances of date nights rachi gwe gweno mwagarawo mwina okugena kwa ku date nights bogena kono mwagarawo ku date nights creating a wall or data wembera yokwegerezagana communication mwizo kubanga at the course of the week mu week your number de busy nika kana akasera kofu na no mwagarawo mwogereka ibintu binji nyo uyizo kubanga inebize byosange yo ninga kekana akasera ko itudde mune munno mwogere musa ogena konga ku camp ku beach yo naba kumawa kaliro ne mutula kawo ne mwogereze kana mu creating one memories singa mu baba nga muli wako banga muzeyo baby ntwe mu byo mugendo ku jokingira muko mpola mpola echokubiri kika sera ka muri relaxinga nkugambe bizu binji nyobe tuita mudala abakola byoyita mu day and day ugenda mukoma wo nofu ne bizu binji nyo kana kasera kabaka kuumula goli ku date night ne muno ne mu like muno na kugamba obugambo obugambo bulungi kugamba ebigulo bose bemwe ne biwumula echo kusatu gwo omugena ku date night omukwano gwa mwemuba muguzza buto you rekindle the commitment muguzza buto ne gudamne gutinta ngawo byatandikanga mwake mwakefuna kwanga abantu abamu wabatandika omuntu wamala omukiriza mu bulamu bwe atebi nebyo kugenda ko ku date babi sula mugaluka kakati simuguluka yes muguluka kati njagala gwe onako lwalero tekiri konti oba omwana omulenzi oba obuwala tekibintu tebiri konti uno yagenda okutwala tebi nsolo okutegeka olunaku nentwala ko mwami wange mbazi ya Tony ku date night nengweza ko okubanga nebintu binjagala okumugamba no wabongo yagala okuchawa munno mutwale ku date night ngatadi se expectinga omugezeko kumunyonyola bintu byogumikiriza ne bigana omugobereyo omugobereyo mubulamu wa creating mu memories date night nkugambe it is not a luxury tochitwala ntinyo kino kwanga chiri fancy oba mutute munse yo ezeze beyi nubo kolanga kantu katono njakala ukola kantu kano creating a memories nira nzabuza wasemba yodyo kugenda ku date night no mwagarawo